Gambuuze ncha ya lero butelevu liku BBS Terefayina yafe yowaka waka Buganda. Nzee Morris Mchibi Mugave program zikuka nensonga na kuzo mwezi ziri 15 tulimu mwezi gwa kutanu omwaka 2023 mwesa tunakuwa baraza binji ebigenda maso ngamba kulisayo mu weekend etaba denunji kubantaba mu atobo lyao ne kubantabala atenga yabadde ya sanyu nyo nyine dala binje bigena maso mugwanga ne kiriza nsoken kutwale bwelyo gwanga aten kutuseko wobwazi bidenga atandikira mugwanga lya take egwanga lya take akalukawedde na ye kya mazima kiri nti bachabulidwa ko obo lyao ani ayinzo kubanga fuko mukulembeze we gwanga lyo mugwanga lya take okusinzira ku Erdogan wabadagira ko nabantu be encha ya lero abanyonyodde nabategeza nti we wao tanaba kufuna byankomeredde ne akyali nesubi nti asobola butelevu okuwangula akalulu kano okusinzira ku bivaayo kubanga bivaayo biraga nti aina ebitundu anamwenda n'obutundu tundu anamumwenda ku buli kikumi naye atera mu ngeri emu ne munne muli kumbiranye naye tamulekedde kubanga naye kusawa ye otogerera aina ebitundu anamubina kimala aina ebitundu anamubina n'obutundu tundu nsanvu mumwenda kitegeeza nti singa kubonna kulemererwa okubaako aweze bitundu atano tewali kulonza lonza baba genda kuddamu akalulu ako akegwanga eri atake kajide mu kiseera kitali kyangu nnyo naddala mu nsonga y'okubeera nti abasajja bano babiri batunulidde ensonga ya inflation egenda maso n'okubonyaabonya eggwanga eryo eri atake atenga kusa n'ensonga ya earthquake mujukira jebuvudde ku wano twabalaga amawuli agali amazibu ennyo eggwanga eryo nga liri mu katubagiro k'abantu abagenze maso n'okufa ate n'ebizimbe ebyagwa bagamba nti obaoliawo omukulembeze w'eggwanga afuga yalemererwa okuddukirira abantu n'okubataasa mu ngeri esoboka nga bagamba nti ku mundi guno tagwanidde kubanga akomawo we wawa kyali kumbiranye naita naweza bitundu ate byankomeredde biyinza musobozesa kubanga wangula akalulu kano yayogedde n'agamba nti ne bwe bakuddamu rirani ye mwetefutefu kubanga damu we wawa inesubi nti ayinza okukawangula atera mu ngeri yemu n'agamba nti singa tukaddamu bambi ngenda muwangula era abirenga asibudde kisanja ky'ekisemba natagenda kudda ku bukulembeze bw'eggwanga eryo take eno ebadde nnyo n'embiranye n'amawanga amalala ag'enjawulo naddala gabadde gaagala okujja mu nteekateeka ya NATO mujjukire eggwanga erya Sweden take yagisibira ekikookolo nigebalemesa okuba nti ebayingira mu nteekateeka eyo era take ebadde ku mwanjo nnyo mu kwagala enteesaganya zibeerewo wakati w'eggwanga erya Ukraine n'eggwanga erya Russia era nga Erdogan y'omu ku abo abagezaako okufubanga basobola enteesaganya ezo zibeewo ne bagamba waliwo ebimulemye munda mu ggwanga erya y'ensonga eibadde mu kalulu ako nga bamugamba ebintu bingi nnyo nnyini ddala bwe nva mu ggwanga eryatake mu ggwanga erya Sudan enteesaganya era ziyinza